Arditah. Ndi mulwadde naye nja kuddamu. Arditah, omuntu ali obulungi teyeetaaga kwogerera. Omuntu ali obulungi tabukubira kalango kubanga ensi yonna eba ekiraba nti nakyagaba, nakizooyo, nakamaanya, sebweteme, sekyagaba ewaabwe bali bulungi kubanga kiba kirabika ne mu public. Arditah, omuntu nga yakulira mu famire nga n'omuto asembayo yakimeekinga nga bw'oyogedde mu vidiyo yange gy'ositiikinze nti ewammwe mwenna mwakimeekinga. Arditah, tosobola kugenda mu nsi ya Muwarabu ng'ogenze kwola maziga abakadde na baana batategeera. Nja kukozesa Luganda buli muntu asobole okutegeera. Arditah, nze nali ndabiriddeko omukadde. Mmanyi kye bayita omukadde w'Obuwarabu. Nali ndabyeko ku zzolo kuba maka mwe nali nkolamu omwani mwali mu zzolo. Ne mwaleini waaliyo zzolo. Era zzolo mumanyi bw'afaanana oba omuntu atategeera mu nsi eno ey'Omuwarabu. Kati gwe omuntu eyakulira mu famire eri well organized, eri educated, proud family, rich family. Wabadhalinga otyo okutuuka okugenda mu ggwanga erya Saudi Arabia ng'ogenze kulabirira bakadde na kuwola maziga abaana batalina mwasirizi? My dear friend, wekakanye darling. Obugagga bwa famire tebuba bubwo. Singa obugagga bwa famire bwali bwaffe, ffe abamu tetwandize ku byeyo. Twandibadde twenyumiriza mu bugagga bwa famire zaffe, obukojja bwaffe. Nogaba nja agende wa kojja mpeeyo 10. Naye abantu abamu twabirekawo ng'obugagga bwa famire oba bugagga bw'obukojja bwa nnyoko teobaako yadde kootayo. Omuntu yenna ategeera alina kwekolerera, talina kwenyumiriza ku bugagga bwa famire. Obunfuna, wekkakkanye mukwano, wekkakkanye my darling. By'okola ne by'opuluufinga tebikulabika kubanga ali obulungi tasobola kujja mu zino nsi z'Abawarabu. Nkiddamu, Arditah, okulabirira omwana w'Omuwarabu aliko obulemu, atategeera, afuka mu ngoye, eyeepamira, yeetaaga nze Fatuma maama, alina abaana bendabirira, n'enguma ku lw'abaana. Naye ggwe maama wange atazaalangako ku bulungi obwo bw'olina ng'olina famire eri proud family, n'ogenda mu nsi y'Omuwarabu ng'ogenze kokoola mukadde, ng'ogenze kokoola maziga abaana abatategeera. My dear friend, tuyinza okuba ng'ennaku tujenkanya naye okwegumya era tekugaana. Naye nga nyongera okugamba mukwano, nze ndi muntu mukulu Arditah. Ndi maama w'abaana basatu. I am a proud mom. Ndi maama w'abaana basatu era kyovula nga ndi muzina ensi ntoba. Nkole nnyo waakirika abaana bange nabo basobole okubeerako nga ggwe nga bali proud. Okitegedde? Naye ate nsaba nnyo wa kitiibwa Allah nnyambe. Bo mbadde saagala bajje mu zino nsi kkokoola maziga abaana. Sikyegomba. Nze maama abwe njagala mbeere omutango gye bali oba omusingo gye bali. Bo baleke kujja nabo kkokoola maziga n'obunfuna. Naye ng'Arditah omuntu ali obulungi teyeesoma. Nedda maidiya, toyina ky'opuluvinga. Ekyokubiri, nze ne bwe nabadde nkola vidiyo saakuvumye. Saakuvumye. Naye omuntu eyakulira mu famire eri well organized, like the organized family, eri awo nga yo mbutufu famire eri well organized, maama ne taata baaliwo, mwakula mu balaba, tasobola kwogera nga bw'oyogera. Otherwise, there is a question mark. Sit down and relax. Okitegedde, darling.